Kati Sseruganda nga Norbert Events yalambire wa mazima gye muli abawuliriza n'abalabi baffe. Ekyamazima ng'abategesi naffe tuteekinga sayidi kuba tuli bantu. So kajabina tugenda otutegeka ebivulu bino naffe tubaako ne bye tuwagira. Kati saagala ositiikinga ennyo ku kigambo ng'abategesi kubanga nja kuwa ekyokulabirako omwami Abitex Muzeeyi Babbajjo bali ku sayidi y'abantu abagamba mbu banyigirizibwa yadde tewali banyigirizibwa oba abantu bonna mu nsi banyigirizibwa ne mu Bayibuli byaliyo ebintu by'okunyigirizibwa. So Bajjo Abitex bawagira nkyukakyuka kigambo fuutu soja segeza ne mbapromota mulimu bafuutu soja naffe abagamba nti tugenda kunafuya bafuutu soja ffe ba Norbert. Kati bino bintu we byatuuse urutalo lwani ani alaga amaanyi ani muki Alien Skin ayambyeko nnyo okutereeza embeera y'abafuutu soja yali mu ggwanga muno. Omanyi nti Bobi Wine oko yali Rastafarian nga muyimbi bwe yayingira ebintu bya politics ebyali bikolebwa mu ndongo byaleeta mu politics. Ebintu by'amagaali bino byolaba bino eby'amagaali byaviira ddala mu ndongo ne mu politics ne yabireeta. Kyoba olaba in fact wawulirako President Museveni nga nti babba akaluluke akakadde kamu mu Kampala. Baddira ne bakwata eggaali z'abavubuka nga zibeera ku polling stations mu Kampala. Kati nga neyali badde ajja okulonda agamba asijja kulonda obanga omulala atya okujja okulonda oba omulala nga alowooza bamulaba mu ballot ng'atiikinga wanuupu kubanga laba abavubuka bali wali bagamba ambulera oba okategedde. Kati ku ssaawa zino ebyo byakyuseemu era ku ssaawa zino kyengeza kugamba nti Alien atuyambyeko kufufugaza abo ffe abawagira Alien n'abalowooza nti nno gavumenti eno yeetaga butebenkevu na mirembe. Onfuna bulungi ku lwaki Alien mu likodi yasoose okumala emyaka 5 egisembyeyo okugenda okubanga bamutimbye mu nkuuka ne wakasikiddwa akakeba akacupa kamu mu byafaayo. Obadde okimanyi nti enkuuka badde yatuuse nga ne kabaka nyini agyenyinyalo gibeerako kubanga guwedde yagizira nga abaana abantu basiiwuka empisa mu nkuuka bakuba abayimbi obucupa nga n'abayimbi bennyini batya bagaana ogenda okuyimba mu nkuuka. Era njagala okwebaza omukulu Abbe Mukibi avayo n'akyogera lwatu ku stage nagamba bannaaye mukuba abayimbi obucupa mubakyayisiza okujja mu nkuuka. Naye waliwo eyagezako kakasuka obudde bwali bwa ssaawa nga 11 nga Bebe Cool ayimba oyo ye yakoma. Oba nfuna bulungi ensi ye discipline gye twagala kubanga bali abaana bakusoberanga bakubanga ataliwo opposition no opposition bali babiresemu n'amangu ojjukira lwejibu yayimbayo ne bamukuba obucupa. Kati embeera yonna ina okuggwawo erinnya lirimu Alien Skin Fangoni Forest ate kyokasuka obucupa kyo kya butiitiizi si kyabayimbi kyawano abavubuka abayita bafuutu soja abatendekebwa Bobi Wine abawulirira mu Bobi Wine kubanga ye Bobi Wine ayina endowooza ekugamba nti bwe tuba tetukkaanya mu ndowooza tulina okuba nga tetukolagana. That is being kubeera nga oli wa wansi nnyo tusobola okuba nga tetukkaanya mu ndowooza na mu bikolwa naye ng'ate waliwo bye tugamba nti kino for example kituufu wa Nuupu weno wa NRM musobola okukkaanya ku kitta kufa kw'abantu ekitta bantu. Mulimu ebintu byolaba nga mulina okukkaanya. Covid yagenda najja wano nga president ne opposition bonna bakkaanya kimu nti bannaaye ekituufu abantu babeere mu kalantiini okategedde. So waliwo embeera we mulina okubeera nga mulina okukkaanya. Kati ate ye Bobi Wine yaleeta eri hooliganism eyali mu ndongo. Kati ate waliwo generations zikyuka eri hooliganism gye yalina eyedda kati byakyuka mukko. Kati ate Alien yagitereezeza ku lunaku lwaleero tinabadde nina n'akatambi ke nalabye wano simayo bansobola okukakuzannyira. Kristo Panda akunnyonnyola ekyaviiriddeko olutalo lwa Alien abavuka ba Fangoni aba Alien ne Palaso Forest Park baatuuse ne basanga nga waliwo ababba vidiyo yino angizeyo bulungi ogiwulire wabaddewo abayaayi ababba abantu. Kati eggaali Alien bwe yazze ng'ali mu kuyimba ne babalaba bagale babakuba ekyo kyo kisapoti nga kukuba naye awo banyambyeko waliwo abayaayi badde babba abantu. Kati abantu ababadde babba abantu
Fangoni bwe yatuuse yaba disciplines ekitegeeza nti eggaali ya Fangoni si babbi b'amasimu anti kati ekyo basobola okukibateekako oba okuba ku blackmailinda onfuna bulungi si babbi b'amasimu ate tebakola fujjo ku bantu ebyo biri stupidly no bateekamu obwongo incidence eriwo eyawawaza ensi yonna kulumba ddwaliro ly'ensambya ne bakuba abasawo ne bakola ki nga bakunyonyodde saidi yaabwe ku kyava you can justify with them however titewaliyo kibi kirungi sebo ebyo eyabikoze mwami Abitex naye kati mwami Abitex yayagala kukolera abapromota balala ttima nga yamaze kukungula sente mu nkuuka kubanga ekyamukoledde sente alien kubanga enkuuka teyabadde mufujjo sente zakoleddwa bulungi nnyo kati ye ate ayagala ate yamukoledde sente yatukulembere mutumuteekeko baani bitebisobola kukola. First of all mukulu wange Abitex with all due respect Uganda is a free market economy tozasobola kudictatinga mbu oyo tajja kukola tewalina tteekeero olaba ne fina mugero bye bagezaako kukola mbu bagaana bali abawemula era nabo nakati stage bayimba ne bagenda ne bakola shows so kati alien tekera Abitex alina maanyi gasobola kustopinga alien kuyimba naye akimanyi ate ekirala njalamba buli alien ne Abitex tewalasobola bbawula tewali asobola bbawula kubanga bamanyi okwekubira akasimu ne bogaana munywanyi endongo bwete walina okuba kubanga kyekikola endongo ate kyekitukolera sente endongo ebadde yafa n'okufa kati lwakuba nti kati bano bakyali babiri wadde weetaagayo ne peeyo endala abawagizi be basinga beef music abawagizi egenda baleka nga bafunye kye baagala kubanga bye basinga okwagala bireze ennyimba z'omukwano baziyimbye buli omu aziyimbye ne zikomayo ate abantu mu mukwano obufungo obumu bufudde abantu bakyalina na laavu oba nfuna bulungi abantu tebakyalina omukwano gwafuuka gwa kiyaaye kati abantu kabakole eddala ebyekiyaaye bawagire bino ebyekiyaaye oba kategedde bulungi so industry yafaawo weeri kati awo weina otutambulira obula ate kati waliwo kyenyinza okulowooza wano n'okwogerako olinalabanga ekyobugwagwa gang music awo ate tanaba nakutukula Palaso bwe yalumbye walien onfuna nze nganze nga sitekinze side yadainano yakoze byokulumba amaka omuli abazadde nesinga byadde bino byakwesanga ku street ne byaliyo kyeza Range Rover onfuna bulungi fa abamanyi endongo twandigambye awo n'endongo etandise okumpomera onfuna bulungi nze ensobe gye nkwata mu Palaso entonotono kubanga yalumbye amaka what happens in Vegas remains in Vegas yabadde alina kubanga yadde alina kuteekawo mbeera ya kibuli naga kati we mugenda okuyimba ku stage gye tubasanga naye kakati Palaso njagala mubuuzeemu nga munywanyi wange bwe yakoze ensobi okulumba amaka galimu maama ne Nakawere n'abaana Palaso singa enkya balumba naawe amaka galimu maama Prose Mayanja kubanga maama Prose Mayanja talina ggaali taata Mayanja talina ggaali okategere bulungi mukola ebyo mukola ebyammwe bikome ku mmwe okimanyi Chameleone Bebe Kulu Bobi Wine beerumbanga naye tebaatuukanga ku famire